Nga semateka wegwanga umu sibe dembeli obutatulugu njizibwa. Lero mkachiko ka parlamenta kenso ngazo mundamu gwanga kazude nga siwe guri. Abakungu okuva mu kitongole kya makomera babadebe nyonyorako. Kubyawandikibwa mu alipota ya kitongole kikwasaganye dembeli obuntu mu Uganda. Echa Uganda Human Rights Commission. Ababaka kibaweddeko bwe bategeze dwante abasibe bagalanya okufuluma okugenda okukola emirimu ng'omuli ogw'okulima n'emirala mingi kubanga basasulwa ssente ng'omusibe alina omulimu gw'omutwe asasulwa siringi 5 z'essente za Uganda n'abalala siringi 2 kwosa ne siringi 10 abo abalimu obulimi ze bafuna buli lunaku lwe baba bakoze era nga ssente zino zibaweebwa nga bafulumye ekkomera. We don't give prisoners cash when they are in prison. We credit it to their accounts. And we pay them either when they are going home or whether they want to buy something when they are in the prison. And we do this one diligently. It is not a question of saying, it is real. Kino ababaka bakiwakanyiza nti si kituufu era nga kuno kuba kutulugunya basibe bano kubanga ssente ezo ntono nnyo ate tebasuubira oba basibe ddala ssente ezo bazifuna. Wabula ye Dr. Johnson byabashija ngono yakulira amakomera ayongeddeko nti kabe Katonda kabe lubaale abasibe tebajja kulekera okukola. Ababaka mu kakiiko basuubiza okuleeta ennongoosereza mu tteeka okulaba nga wakiri ssente ziweebwa abasibe zongerwako ate wabeerewo n'okunoonyereza ku ssente mmeka ekitongole ky'amakomera ze kifuna okuva mu basibe ababa batwaliddwa abantu ba bulijjo okubakolera emirimu gyabwe. Steven Tugarugayo, Kingdom TV, Amanindirire. This is Kingdom TV.